Wetutukidde mu maka ga Nnaalongolule gwe basayidde ebintu ku kibanja kye tusanze abantu batandise okujja okumusaasira olw'obulumi bwalimu. Tweyongeddeyo ne tutuuka ku kibanja ekyasayiddwa okubadde emmwanyi, ebitooke, lumonde obula nga byonna biri ku ttaka nga n'emiti eminene egyabaddemu gyonna gyasaliddwa giri ku ttaka. Nnaalongolule Lule atunnyonnyodde engeri ensonga zino gye zaatandikamu n'engeri gye yatuuka okuwebwamu obuyinza bw'ekifo wawangaalidde okuva mu mwaka gw'ensanvu. Ono agamba nti olunaku lw'eggulo kyamubuseko anti teyasoose kumanya kigenda mu maaso wabula yalabye abantu nga bazze wabula nga kuliko n'abaana ba mujjawe be yakuza wabula n'atamanya kye bazze kukola. Bagezaako n'abaana be tebagenda kunyesigala nga wewange n'abaana bange ebbanga libadde pampu nga ne saalo ng'akyaliwo tugendako ne mumakooti nyefunayo nebbaluwa 2014 nga ne saalo ng'akyaliwo ne bampa ebbaluwa okutwala obuvunaanyizibwa wano awaka baagendanga bajja beeyongera beeyongera ne bawerera ddala nga bangi baasiibawo saawa ziba ziweranga 9:00 nagenda owamasini najja nampitako nga mbeesambye ntudde mu maaso g'ennyumba yange we nalinda ze nga ntudde mabiridde nga sijjako basobola ndaba kuŋŋaanye bangi simanyi kye baaliko. Nnaalongolule Ruth ategeezezza nga bwazaatiisibwatiisibwa nga n'oluusi awalirizibwa okusula ku miriraano olw'okutya okuttibwa n'okutugibwa nga yeebase olw'abaana okweweranga entakera. Abamu ku baana b'omugenzi Lule abazaalibwa Nnaalongo bategeezezza nga bwe bazze baloopa ensonga zino ku poliisi wabula nga tebafuna buyambi olwa poliisi obutakola kimala era kati balaajanidde ab'obuyinza okubataasa ku baganda baabwe. Saawa emmwanyi zino zituusa ku ssa lino tebazisayidde eddakiika 2 oba 3 kiteeza baatutte obudde bungi nga basaawa era nkiwa poliisi yabadde emaze okufuna obubaka nti eno waliyo ebikolwa eyandizza okuyamba omukadde ono kitegeeza gye bujja omukadde oyo ali mu kufa. Embeera nze mbayimiriza okusaawa kubakusooka babadde bakozi kati bo abo batambudde bagenze mukama waabwe yabasindiza akolaki ajja atandika mweyimbira gamba musaawe musaawe. Abamu ku bantu abalabye ng'abantu basaawa ekibanja kya Namukadde batubulidde embeera nga bwe yatandise nga n'abamu batemeddwa emikono oluvannyuma lw'okwagala okulemesa okusaawa ekibanja kya Namukadde. Bano bakukulumidde poliisi gye balumiriza obutakola kimala kuuma bantu n'ebintu byabwe ekyabaviiriddeko n'omutuuze munnaabwe okufiirizibwa. Bo abakulembeze b'ekitundu kino omuli Mulwana Gideon omuwandiisi w'akakiiko k'ekyalo agamba nti baafuna ebbaluwa okuva ewa RDC ng'ebalagira okutuuza abaana bonna wabula abaana baalemererwa okutegeeragana. Agana okufa nga ndaba nga twekubira omulawa ku poliisi gye tuyambye omuntu otali gumu buli saawa ne Brown nga waliwo abaguzi abazze okugula naye nga mpuliziganya ne ssente wange mwami Ssekabembe John bwe natuukawo nina akawaayiro mu bbaluwa eno gye nagezaako bataputira obulungi bagezeko okunnyonnyola administrator alina okubeerawo bonna bonna parties abe nga abagabira naye nababuuza nti ani administrator bangamba abamu be ba administrator ne mbabuuza mwine ekiwandiiko kutanga nti ey oli mu ansi okulukuunya so sente binangamba nti awo tokolerawo ndagaano olw'ensonga nti ebbaluwa abalala parties teziriiwo. So tusobodde okunoonya abamu ku baana abazaalibwa omukyala namba 2 abagambibwa okusaawa ekibanja kya Nnaalongo ne bategeeza nga bwe baamaze ebbanga eddene nga balina obutakwatagana. 10 tukoma ku bintu bya taata waffe bitunda baasa baasayo we tuli nange natunze Ssekabembe n'agaana okujja ne tuyifuna kyamanya omulala ate nga kkooti yatumulagirira. Bwe tutuukiridde omubaka wa pulezidenti e Luweero Richard Ntulume avumiridde ebikolwa eby'okutiisatiisa abantu n'asaba bagoberere amateeka agalambika engabana y'ebintu by'abafu era n'alagira poliisi ekole ogwayo.